Yes, Kupro John Media atimoto amawulire agabunye social media buli omu atimoto alowooza nti omukulu jalimu Museveni yafudde naye nga ekituufu kyo kiri nti amawulire geetoloddedde ddala emitimbagano mu buli nsonda era nga buli omu tulabye Galaxy FM bavudde ne bateekawo breaking news ne tulaba The Buzz ne bateekawo breaking news ne tulaba pages nyingi ez'enjawulo nga buli omu agamba ekintu kimu omukulu Tibwabula yandiba nga asizza ogw'enkomerero naye amawulire gano ekyamazima gote si matuufu Tibwabula akyali mulamu akyali mulamu naye nga embeera yeyo si nnungi kubanga yali ayagala n'ogendako ekisoze eyo ne bamugamba omukulu ekisoze mu ntezo togenda kusobola kubeerayo olw'embeera gy'olimu era nagamba waliwo n'okugema okw'enjawulo era okwali kugenda mu maaso kirabika era okwente mukulu ono yali agala nkubeeremu naye bamugamba tojja kusobola so embeera ye yakubeera ku ndiri 24/7 essaawa zino wenjogerera embeera yeyo si nnungi era ng'abantu bavuddeyo bangi bamusabira twalabye muhoozi ne tulaba famire ye ey'omukulu Tibwabula naye nga ekituufu kyo kiri nti ye tannaterera yadde nakatono naye nga nsonga z'amawulire ku Progen Media liking omupya commenting era subscribing.